Kaliisoliso wa gavumenti ayirini muli agonja yennyamidde olw’abantu abatayamba ku gavumenti okuleeta obujulizi obuluma abali b'enguzi ekiviirako abalamuzi okubata. Saagala obujulizi nga bukakafu ddala nga si byamu. Ategeeza nti abantu bangi abavunaanibwa olw'okulya enguzi nga bateebwa oluvannyuma lw'akaseera akatono nga tewali bantu babawaako obujulizi bwa nkomeredde ekiredde omulimu gw'okulwanyisa obuli bw'enguzi okubeera omuzibu. Abyogeredde mu kukubaganya ebirowoozo okuteekeddwa ku Hotel Africana mu Kampala ab'ekibiina ekirwanyisa obuli bw'enguzi ki and Corruption Coalition Uganda. Muli agonja wabodde bannayuganda nti obujulizi obwogerwako mu musango gw'okulya enguzi buteekeddwa kubeera katambi, bw'atyo n'akubiza bannayuganda okubeera obulindaala ku bannabyafuzi abanaagaba enguzi mu kulonda okubindabinda nga singa wanaabeerawo obujulizi obukakasa kino bajja kujjibwa bifo bye banaaba bawangudde. Muyinza okumukuba akafaananyi nga ssente oba oyinza okugenda ne munno n'alaba nga ssente abalala bakozesa mobile money, bw'oba okozeseza mobile money yazitwala nayita mu mobile money oba wayita mu bbanka nakyolugeranyo ebyo bye bijja okujja mu election petitions. Siseka Gabanga yakulira ekibiina kya and Corruption Coalition Uganda alaze obutali bumativu olwa kkooti okutwalanga ebbanga eddene nga tewansalayayo ku misango egy'obuli bw'enguzi. Bo wadde emisango gye bakolako n'abantu ne bajjulira bamala okujulira emisango ne gitwala emyaka na myaka mu kujulira. Ategeezezza nti emisango nga gino bwe gibamu okujulira kiviirako abavunaanibwa okuyinaayina. Kiremesa okulwanyisa obuli bw'enguzi kubanga omuntu ono agenda kwera wabweru ate ebisa ebisinga abamu olaba nti omusango guyinza okutwala mwaka gumu ebiri esatu ena etaano gwe musango guno tegunaba kuwirwa mu kkooti ebiwirwa mukati kino kyo kinenge gye kikosaamu Kaliisoliso wa gavumenti naye ate naffe ababulijjo kinenge kye kikosaamu. David Sekayombya yakusakidde eggulireno ku lwa Bukedde TV.